Yes, ku PROJOURN Media ate Namutumba bulijjo omukulu balambyaze akolera Muhoozi okubanga mutu basomba abantu naddala mu bifo omukulu mwaba agenda ate okubeera era muzino rallize zasiba akola ng'atalaga eggwanga ate kyaddaki ne ku luno babadde saidi zeeyo e Namutumba ate mutu ku rally emu omukulu Muhoozi gye yabaddeko naye ekyasinze okwewunyisa abantu beeyo babakoze kye bakola abantu ab'embale oluvannyuma olubasomba mu mbale stadium era olwama lubasomba olwezi okubazaayo ne babeerabira abantu ne batandika okutindiga engendo abaali bava eri ewala nnyo ebududa mu nsozi nga mwatu tebalina yadde n'ekikumi ekibazaayo naye nga babaleeta babagambye tujja kubazaayo olwo baterebalage nsi nti Muhoozi aina abamukkiririzaamu naye nga ekituufu kiri nti tewali yadde n'omu mu mbeera eyo kye kyatuuse ne wali e Namutumba ate mu abakulu bano olwatuuse e Namutumba basombye abantu ab'enjawulo era nga kigambibwa okuba nti okusinziira ku bo batandise okubira omukulu Honorable Dombo era abasindikire transport basobole okuba ng'ate mwatu beeyongerayo naye ate mu mbeera eyo bano ba NRM MOBILISERS nabo byabasobedde nga bagamba ekituufu ffe orders tuzifuna okuva ew'omukulu Gen Muhoozi kw'otadde ate n'abalala ab'enjawulo jawulo naye ate tebakwata masimo gaffe essaawa zino ne weebuuza n'ogamba nti n'otunuulira abantu ng'abo omukwano tebagugula ne wonaasomba abantu okufa obufi mutuuke mu bba akalulu ensi yonna eba ekimanyi gavumenti yammwe bagikoowa byonna babikole naye nga abantu buli lukya ate babweyo babongera busungu babongera busungu omu yavudde n'agamba nti generali Magye otandika otya ate okutalaga eggwanga ng'ate mwatu okola campaign ndowooza kifaananyi kye ky'oba osiiga abali Magye ng'ano sejjusa yayogerako bwogezi bw'ati ne mumuleetera battalion yonna ne mwagala n'omukimayo mu ggwanga mwe yali naye nga jesti yayogera bwogezi ono olw'okuba mutabani wa Tibwabura teri amukuba ku mukono okuba ng'atandise okweyagaliza entebe y'obwapulezidenti kyokka ng'akyali Magye PROJOURN Media.